Amanye dobozi bamta MCSMX representing straight out SMX media mu Uganda mulimu abaana n'agaana ndowooza ekyo ffenna tukimanyi bulungi nnyo okusinziira ku bantu abamu engeri gye bagereesa nene mu bayimbi ndowooza mulimu abayimbi n'agayimbi oba sekyo mu ngeri y'emikisa gye gigiramu abayimbi abamu mulimu agayimbi n'abayimbi nera nga mu bayimbi abamu be tulina ino mu Uganda without no doubt Spice Diana y'omu ku abo be bayita abayimbi wamu ne Eddie Kenzo naye y'omu ku be bayitira ddala abayimbi ndowooza mu be basooka ku lisiti y'abayimbi Eddie Kenzo gwoyinza n'okusoosa oba gwoyinza okuyita nnamba emu lwaki njogera bwe ntyo right now abayimbi beegasse ne bakola akayimba kaabwe bakayita muzeeyi tute oba tute muzeeyi akakayimba keegatiddwamu abayimbi bangi nnyo nga bawa ensonga zaabwe lwaki muzeeyi Museveni alina okuta abayimbi oba music industry eddemu ekole tukimanyi bulungi nnyo mu sectors zonna zagenda ku lockdown oba ze baali bagaana okubeera nga zi operating nga COVID-19 yakatandika restrictions ezisinga zonna baazita okugeza nga education and sports ezo baazitadda sports just regulating abantu butayingira naye ng'emipiira gigenda mu maaso okusoma baregulatingako kawambi biine ebimu obutatandikirawo naye already nga sector y'okusoma egenda mu maaso business ezisinga za arcade bazigula moz bazigula obutale babugudde so business ezisinga zigenda mu maaso bamakanika abasaluni abasinga bonna babatadda naye business amakanisa kelezia emizikiti najjo bagita oba religious sector nayo bagita kati operating bulungi nnyo abembaga embiki abo bonna babatadda naye music industry tebana kubeera nga bagita naye besides okubeera nga music industry tebanaba kubeera nga bagita abayimbi bangi bafa obwavu abalala badaaga muzeeyi tute nawuliddeawo Khalifa Aganaga ye yatimbye ne concert waliwo concert gyagala okubeera nga akola ebwayise ku Eden Service Park ye yatimbyeko n'agamba abantu 7 government begamba oba be regulating okubeera mu kifo ye bayagala naye ng'eyo concert okugiyingira ogenda beera osasula omutwalo gumu naye nkubamu akafaananyi ng'abantu 7 yes babakkiriza okubeera nga bajja ekifo ekyo ekya Eden Service Park simanyi oba abantu 7 that means bagenda beera sente nga mmekaawo toto si mitwalo nga 7 10 mitwalo nga 7 mitwalo 7 abantu ensambo bokkiriza okuyingira osasuleko DJ agenda okukubira osasuleko venue Eden Service Park osasuleko transport oba bana n'okukubira obulango ba blog okutambuza information simanyi sente mmekaawo zobeera ogenda kukolera ndaba ng'obeera omuntu agenda tuuka okutandikira okukolera mu losi lwakuba yagambye yetafa ku ki ekyo kisingako okubeera nga abeera idle than oye okutimba concert abeere nga agenda akuba endongo mu lockdown eno nga muzeeyi tannabata yayagala kweta naye ebyo byonna nga bikyali awo ye Eddie Kenzo ne Spice Diana ebintu byabwe biragira danga byo bitambula bulungi Eddie Kenzo ngawe mulaba mu bifaananyi already alinyedde ennyonyi eyo ennyonyi yalinnye agenda Togo simanchi agenda kolayo naye nga kyensuubira nera its business kubanga Togo sisuubira mbu alinayo muganda we suubira mbu alinayo kojja we suubira mbu alinayo omuntu yenna wabula kiba kimututteyo ebeera business watuukidde okulinnya ennyonyi ng'abayimbi bo bali eno bakaaba balaajana bakola biki ye Eddie Kenzo alinnye ennyonyi genda Togo kimanya agenda beera ng'akuba omuziki obanga ekimututteyo business neefaananyi ebirala byenu nkubalagawo ku screen bibya mukyala gwe mumanyi obulungi ennyo wano mu Uganda gwe bayita Spice Diana ebifaananyi ebyo biraga nga ali mu renewinga contract abayimbi eno bafa bwavu abalala bo bambi bali mu ssanyu nera ng'emikisa gyabwe gyeyongera bugenda mu maaso Spice Diana yabadde ali mu renewinga contract kijjukire yabadde marketinga app gye bayita cheaper cash ng'ekozesebwa mu kusindika n'okurecevinga sente nga wonnola mobile money Western Union n'ebisigadde kaneno app bagikozesa mu kusindika sente n'okuzirecevinga nera nga company babadde bali mu renewinga contract bulijjo yabakolera mu kubeera nga marketing eno app abantu babeere nga bagitegeera bagenza okulaba nga Spice Diana omulimu yagukoze bulungi saawa zineeno ne baddamu ba renewinga contract bamwongere omulimu amakulu mukyo sente bagiyongedde okubeera nga bamusima omulimu gyakoze ne bagamba mbu yes katukwongere ate nga Spice Diana tane ebyo kabula brand ambassador ebintu ebirala bintu kimanyi bulungi nnyo mbu ye brand ambassador wa maziga yaketi ne wamu n'amatagalato n'ebintu ebisigadde bingi ng'abayimbi abasinga bamwe bali mu kubonaabona Eddie Kenzo Spice Diana n'abayimbi abalala abagwa mu eyo category ey'abayimbi saagayimbi bambi bo bali mu kubeera nga bafuna munera fo wano ku SMX Media tubaagaliza mikisa
mwerere n'emirembe mwerere mwebyo ebintu bibakwasaganya waneno kwa SMX Media kankujjukize mbu webale nnyo okubeera ng'olaba stories zaffe neera nkujjukiza mbu gwata subscribinga ku SMX Media ekyenjawulo kye tulinawo waneno fe wano tukeyalinga about your data tufayo nnyo ku data okubeera nga tagenda yes wadde oyagala okulaba story naye ne data tumubalirira kyovola wanene ku SMX Media stories zaffe tuzikonvatinga mu konvatinga ey'ekikugu n'olaba story number naye nga data otagenze nga wandirabe ku story eziri ku YouTube channels endala awo wenkugambira munnange subscribinga oleme kubeera nga omissinga stories zonna wano ku SMX Media amanya ddoboozi esiganeze mu SMX representing straight